ezo zenyiririza abayizi ba Forest High School Kikandwa ngabolekera ofisi za kitongole cha Maulire cha Delta TV Tukole ncha ya lero bwebatu kyaliddeko okulaba entambuza y'emirimu egy'enjawulo. Bano baaniriziddwa akulira ebiragibwa ku mpewo za Delta TV omulangira William Ndawula wamu n'akulira ebyensimbi Ssebunya Lameka Patradisan era ng'ono abalambuza Delta TV yonna n'emirimu egikolebwa. Bano batuse mu maliaga kya misana era ng'emirimu gyatandise dda mu bakozi ba Delta TV nga bano balabikiddeko ne ku mpewo zaffe mu programu y'ekyemisana era nga bano batendereza empereza y'omulembe. Abaana bano bavudde ku Forest High School Kikandwa mityana ngabe bagenyi b'olunaku olwaleero tugenda kuba tunyumyamu mpola mpola nga batunyumiza abayizi basiimye olw'enkolagana mu bakozi ba Delta TV ssaako n'ennyanirize y'abagenyi ey'omulembe. Nze ingaze experience gye nfunye ku Delta TV kyendabe abakozi ba Delta TV bali so hardworking kyebakola bakyagala ate bali so cooperative bakolagana naye oyinza okugenda mu kampuni emu nga bayisinganya not even good afternoon good evening naye balina confident bayonjo kwegamba TV eno ekusikiriza era obeerayo yonna gyekuumireko kuba TV yakabi eyigiriza ebintu ebyenjawulo. Nsije ndabye ku Delta TV bantu bayonjo bagala abantu bakwata bulungi abantu era be mutuuka baba fako nyo checho chenda bye ku Delta TV program jemba deko for sure it was very nice mburi denesa nyo kuberanga nanga I've been broadcasted live yeah mburi denesa nyo the place is so cool chilunji first of all ze naso sende ngamba ah mburi ranga I have lost confidence na yate we natu seyo oyo ye nyini nyina na nyini program ya soko kuwa confident na gamba ntikula woti webachi na kujamu kulieri okucha kuwa dolina. Mulike Joseph nga ya kule mbedemu abayizi bano na ye alikobya yogedde. Ye chila la wetu zeo alechi impado gamba nchoba every time likumenga o. I was upping and abi my students nga bali kumpeo. Nga batu mirabe usere genyo ewawe. Nikinisa nyo sanyo. Lubega Sadat, Delta TV, Amasukulu. Delta TV, Tukole.